tugambanga kyebukerere tenyagwa banyagayo embuzi ensaata bantu twagirya mwenda fenna kwabula alwala era kwabula afaako kyokka kwabula asinda kituufu nnyo kituufu ddala nze ngamba nti tekoobedde egudde mu kyayo sijja era kwekwasa ng'omuleerwa agamba nti bakale baana baboobo oli yagamba nti ebita bisigale nga n'enkaaga olina ez'okubizzaayo basebo ne bannyabo ntuuse wano waliwo Ttanuulu eno Ttanuulu tugiyita Ttanuulu kubanga ate munnange emanyiddwa nnyo bapangako amataffaali abamu bagayita amatoffaali era ne bagookya jjukira gano ge gazimbwamu enju ennyumba ez'edda mu Buganda zazimbibwanga na miti na mmuli nkiddamu ennyumba mu Buganda edda zazimbibwanga mu miti na mmuli nga bakuba budongo ne babuteekamu ne bayisaako enkuli okuyisaako enkuli kyeki ojja kumanya ekitabo kino olulasangeye kyobulaba nsomesa nkirina nsobole okubajjukiza obweyamo bwammwe obuvunaanyizibwa bwammwe mufune ekitabo kino musobole okuba nga mutegeera ebintu ebimu kale nno ebintu byagenda bikyuka ne bafuna amagezi ag'okubumba amataffaali gano nga bagapanga bulungi nnyo ne bakola Ttanuulu zino Ttanuulu waliwo ekisoko ekyatandika awo emabegako katono sibbanga ddene tujaga nti nno tikiruddewo nnyo naye nga kisoko kyajjiraawo kyatandika na Ttanuulu zino kutandika kujja mu Buganda ng'abantu bookya amataffaali ng'oli agamba nti okuyita mu Ttanuulu kisoko kitegeeza kuyita mu buzibu obuyitiridde naye n'obaako oluusi obuwanguzi bw'ofuna naye nga oyise mu buzibu obuyitiridde kiringanga okutuukira ku mulandira ekyo nakyo kitegeeza okutuuka ku buwanguzi naye ng'oyise ku buzibu kale nno n'okuyita mu Ttanuulu bwe kityo kuyirayo omusajja omukulu omu munnabyabufuzi omukukunavu bamuyita Museveni agamba nti nayita mu Ttanuulu wabanga yayita mu Ttanuulu kitegeeza nti gye yayita naye yamanyiyo ategeeza nti yayita wazibu kale nno njogedde kirabika ndowooza ng'owejjangabika mukitegedde kale nno Ttanuulu bwetyo bwebeera naye zino nga bw'oziraba bulooka zino oba amataffaali bagookya kati mulimu ate lwe zikoona olumu ne zigaana okujja agabeera gakonye tugayita ebimogera tugayita tutya ebimogera osobola okumanya ebintu bino ng'okufuna ekitabo olulasangeyo era bagaddamu ne bagapanga nago ne baddamu ne bagookya ebimogera ebyo ebibeera bikonye oba ebikonwa baddamu ne babipanga ate munnange ne babyokya nabo ne bijja ne basobola okwefuniramuko ku ssente oba okukozesa okuzimba kubanga Ttanuulu kati yafuuka bizinensi amataffaali gano gafuuka bizinensi kugapanga kugookya kutunda kale kati wano nga sanzeewo era abantu bafaayo nnyo kubanga bajjamu ejjamba bafunamu ejjamba ne baweerera abaana bafunamu ejjamba okugula ku ddiba ery'okwenaanika kyetugamba nti bafunamu ekigulira magala eddiba basebo ne bannyabo era nga bemulaba ensonga y'amataffaali naye gaba mabisi ekifo we bagaanika tukiyita embuga y'amataffaali embuga we baanika amataffaali era embuga eyo eyina erinnya eddala tuyitawo bwanika teweerabira nti ate munnange bwanika linnya mu Buganda naye ekyo kyo nkikuyigirizaako kankomekaawo ensonga zino nzisembeesezza nnyo nze Munnabusiro mutuwe bizinensi tubalange mulete bizinensi ezo tuzirange leeta bizinensi yo naawe tugirange ku mukutu gwaffe guno gw'olulasangeye osobole okufunamu twagala olabe ng'osoma ng'oyiga ng'onyumirwa ate nga n'okukula nga tukulanga osobole okufunamu n'ofunemu naffe tusobole okuba nga tuwagirwa mu mulimu gwe tukola guno ogw'obwannakyewa kubanga twagala kusembesa lulimi lwa Kabaka twagala kulutambuza kululandiza ekyantudde bule kusiro nsigadde owammwe wabulanga ekitabo Olulasangeye mbakubiriza mu kigule nakyo Mwanjayina bookshop mwekiri oba tuukirira nze Munnabusiro tegeeza teekayo obubaka awo ku YouTube tujja kuba tubulaba teekayo obubaka tube nga tuba naawe tweyanze nnyo tweyanzeege mbadde ne mukulu Vincent Luwaga ku kamera era ebintu byonna bitambudde bulungi tebigendegetanye nga emmese eridde ag'omuliririze mbaagaliza ekiseera ekirungi awangale bemba